Mbagala nnyo mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amannya nze Sigaba Murishid. Yita ku 0709 9685 82. Gwe wenna ayagala okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers. Ejjanjaba obulwadde bwa ulcers. Omugejjo, a pressure sukaali, anammwe nga mu butuufu wandyagadde okubanga ojjanjabibwa amannyo. Gaali bwebuuka ovaamu akasu akabi. N'abaami ng'amaanyi matono ag'omu kisenge itakweye namba n'oba bwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Katikati nno katugendeko waneno ku side eyabankuba kyeyo. Omukyala ategerekeseeko nga Judith Nakintu ono yagendera mu kampani ya Nile Treasure Gate Company Limited. Kati omulamuzi mumusango gono bamukyusizza nete mugwamu maanyi bamukyusizza katika kati ensonga zino eno zirudde nga zigenda maaso n'okubanga zikwata wansi ne waggulu. Abamu bagamba nti omwana ono yaggyibwamu ezimu ku oganize ez'omu mubiri era ng'eno y'ensigo. Era nga bagamba kirina okubanga kye kyamuleetera n'okubanga agongobala bw'atyo era nga balaga nti baagala bwenkanya. Aba kampani nabo ne bagenda mu maaso n'okubeera nga beewozaako. Kale bwe twogerera olunaku olwaleero abantu abavunaanibwa mwene ensonga kati nno kuliko Abu Baker Kato myaka 3 mwe 3, Mariam Muhammad myaka 3 mugumu banonno nga beba director mulimu n'abakozi mu kampani eno omuli Salma Muhammad myaka 4 mwe 3, nekubeerako Ali Hassan myaka 3 mu 8 ne Jennifer Nalunga. Bano nno be bakozi mu kampani eyo. Kitegeeza nti abantu abawerera ddala 5 bavunaanibwa emisango egitali agimu. Kale mu kkooti eno gye baawawaabirwa y'ey'omulamuzi Irene Akero esangibwa mu bitundu by'eyo Nakawa. Baawawaabirwa emisango egy'enjawulo. Kati omuwaabi wa gavumenti amanyikiddwa nga Innis Mbaine onono ategeezezza nga bwe batannaba kubanga bamaliriza n'okunoonyereza era ne basobola okubanga basabayo obudde obulala bagende maaso n'okubanga bakuŋŋaanya obujulizi. Kati ne baneeno ku side eno eya kampani nga bakulembeddwamu munnamateeka wa amanyikiddwa nga Araka onono nga yawolereza Kato ne banne akkiriziganyiza n'okusaba ak'omuwaabi wa gavumenti n'agamba ffe tetukirinaako buzibu naye mwandibadde mukiteekayo ku lunaku olutali lwa wala nnyo olw'ensonga nti njagala abasibe bange basobole okubanga baweebwa bbeeyi babeeyo mu kkomera. Kati nno omulamuzi Akero yategeezezza ng'omusango guno eno bwe gubadde mu maaso g'omulamuzi amanyikiddwa nga Elizabeth Akulu naye ono bagenze maaso n'okubanga bamukyusa kati gugenda kubanga guwulirizibwa omulamuzi amanyikiddwa nga Erias Kakooza ono yasobodde okubanga asindikibwa mu kkooti eno era ng'ono yasobodde okubanga abasindika kwa limanda mu kkomera eruzira okutuusa nga August 1, 2022 kitegeeza omwezi ogutandika balina okubanga bakomawo basobole okubanga babitebya banyonyole ensonga butya we zirina okubanga zitambula. Kale Judith Nakintu yagenda mu ggwanga erya Saudi Arabia
Yabane na benganda baga amantino. Webate gerantino. Ono tachi asobola kubanga akola. Bamu kugiro kubanga adamu gwange ya Uganda. Ensonga nebazi futi anka. Baga mbo sanga singa ya koma onga buchari. Yali bade bino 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 tebitu ukao. Na ye bage na maso no kubanga bamu buza buzao. Yelaba no baga amanti. Wanuwebaso bula kubanga wafuno mukisa. Ugo kubanga bamu jamu oganiye. Eyo mubiri. Yelaba gamba tuweta aga wenkanya kunsonge eno. Kali, wade omulamuzi akyusiddwa. Neka tusubire nti Elias kakoza agenda kubanga atunulamuzi n'ensonga ale tulabe kyekigenda maaso. Baba famire bagamba ekibe kisoboka omwana ono bamuddize ensigo ye addemu atambule. Ade baba kampani nawulira kaag'omu nkubo nti baali baagala kuliirira famire eno. Naye nga ndowooza wakyaliwo obutakkaanya wakati awo. Kale bwe bityo bitambula ku sayidi eyo. Ate nga tugenzeko wali eri abataano be bafiiridde mu kabenje. Kati akabenje kaneeno nonno kabaddewo ku kiro ekyakeseza lwabadde lunaku lwakutaano. Yes. Kati nonno lukulana ebadde ewenyuka obuweewo. Akabenje kaneno kugambe kaguddewo ku ssaawa nnya ez'ekiro ekyakeseza olwokutaano. Yes. Bino nno byabaddewo mu kabuga ke Muyumbe oba Muyembe mu district eye Bulambuli ku luguudo oludda e Nakapiripiti. Byabaddewo ku kyalo eky'e Muyembe mu district y'e Bulambuli ku luguudo oludda e Nakapiripiti. Omwogezi wa polisi mu bitundu ebya Oregon amanyikiddwa nga Rogers Taitika. Ono yagambye nti nno akabenje kaneeno akaakagwawo oba okugwawo kyavudde ku mugoba wa lukulana namba UAR 753K okulumba ababadde batambulira ku pikipiki bajaji bokisa namba U FL bina chinana monana F. Yabaddeko nonna abantu abasatu okuli Rogers Namawongu myaka 32, Zidda Mutonyi myaka 47 ne Rose Wasemwa myaka 34 banonono bonabonanga batuze besironko. Abalala ababiri anonno baneno bakoseddwa. Abalala babiri banonono bakoseddwa era nga kigambibwa nti babadde batambuza bigere nga bo tebanategeerekeka bibakwatako. Nonno bano nabo sobodde okubanga abakimayo n'asobola okubanga nabo abatomera. Bano batwaliddwa mu ddwaliro ly'e Muyembe okusobola okubanga beekebejjebwa. Ate era poliisi eri ku muyiggo ogwa ddereeva yasobodde okubanga adduka. Ono kasategedde nti kuli gutyo ye n'akwatamu ebibye n'asobola okubanga adduka. Kale ensonga bwezise we ziri nze sigobamu Rashidi.